Banange Besigye 5-0 walabye soroti esoroti walabye nti empungu teria bire empungu teria biti empungu teria bire omusajja amanyolo akakuboke wakatambula bwokapalira mwanyizo soka nakuleka mwenna mwemanyi osobola sango omukadde ng'omuyitako ne mmotoka n'otuka maaso eyo nga gyolaga tolabayo nga ate omukadde tewamubuuzizza olaba embaga empungu teria biti bire mwe palawuda omuwalo wenywanto naita ku mukadde ngaloza ita bankona nywanto natuka maso nafuna olubuto nga lwa kujja nga tamanyiwe befumita nanda enanda ojimanyi okwejja mu olubuto lokale nga weetaaga abakadde abalina experience abakazi mwenna abaali bagisizaamu ku mbuto enanda mbakubira kajjambo kuwoowa oyinalo yasunsaida enanda ogimanyi eyabawala gye basongola mu kyalo ng'afunye olubuto n'atayiminga lyetto ne yeefumita simusawo tamanyi kyafumise naye ng'alwana kwejja mu lubuto wabula essaawa eyaba anoonya jjajja nakalanzi gwayitako bulijjo nkuddiramu bw'ogendanga mu kyalo n'osanga omukadde mu kakubo nga ayina w'atudde tovulumula mmotoka mukuba nfuufu sooka omubuuze akubuulira akaalokaani jakalo ka Buganda akadda jakalo kaliko nanyiniko ja opeto nakaleka kalo ka Buganda akadda jakalo ka Buganda nti amini nakaleka kalo ka Buganda akadda akalo kaliko nanyiniko nti obote nakaleka kalo ka Buganda akadda akalo kaliko nanyiniko omuntu nakugamba ebigambo ebyo ngera totegeera nti omukadde muwe kitiibwa Besigye nakugamba abantu tebakusudia nti bayinza okukubira akalulu ne bakakuwa n'owangula mu sabba n'ogaana ne Yesu lubabba n'ennywanto era ffe twakajja tetwagala Besigye Besigye akolera Museveni Besigye Museveni yamugobye adidi Besigye Museveni kyesiimu ku Bobi Wine ne Besigye ssaawa zina ni yeesiba ku munne ansa teekaawo ani yeesiba ku munne kubanga ngo inotega FDC tennasaba ku nupu nti mutwegatteko lwaki nupu yasalawo yegatte ku Besigye ng'ate erina bakandidate netandika okwesudiriza ku kampeyini za Besigye mwanti olaba United Forces of Front abavuma Besigye bennyini ate bebagamba United Forces takalo ka Buganda akadda takalo kaliko nanyiniko tyobote nakaleka akalo ka Buganda akadda takalo kaliko nanyiniko tu akalo k'ebyobufuzi kadda takalo kaliko nanyiniko okawulira otuukeyo maaso nojjukaga Besigye tagwanga Besigye mwetaaga klauti ekende ekendeera ani atabalaba nga muvuma FDC nga muvumye musajja oyo ng'ensonyi temuyina kati ate mupostinga nti United Forces Besigye embega Besigye akolera Museveni petrol station za Besigye Besigye yatulyamu olukwe tulina kutta Besigye tulyoke tulete Bobi Wine Besigye yalemeseza Bobi Wine era Bobi Wine teweerinanya Besigye Besigye yagala kuwagwatwa nupu mwakuguka muwadi musala wadi abaana banobu musala wadi ate mukyusa wadi kati olutambi mwalukyusiza dda era awatali excellence soroti abadde tagenda kukwata soroti waagwani kyekiye soroti baana ba maama ebintu bya politics bya dda ebintu biriko nanyinibyo nti musaba najja ebintu bya politics bya dda ebintu biriko nanyini tobalaga pala ebintu bya politics bya dda sebo mugwanya tomalaga pala topala abantu basatuuka simanyi omanyi njagala mbategeeze there is change in the wind and change of wind
Which is which? Are you in the change of wind or a change of wind? Change of the wind and change of wind. Bianja wu. Na yu wabawa wasomeja mu simanyi nakate prima. Simanyi no gundi nuwa mawagari secondary school. Evi to inza bite gira. Change in the wind. Change in the wind. Simanyi kunga. Besigye tano kunga zero. Kunga zero. Kungo kungani. Olunako loku bilirwa isewo. Babo, aba neibaba age, bali mukola, bali kubizimbe waguru. Waguru, wakozi. Ah, chogamba kunga abalemi. Hey, Uganda vitu vya senti. Nevya na vye njini ya vinyirida. Vya senti, katotuloche, katofune kubiana vinyirida. Guno mrembe, ngogamba batu nonsense. Senanya batu wa nevi zinda. Kaba gaba. Tukenda kuteka webea. Tunahawali chigenda maso. Olamo otia chigenda maso ngo itake. Museveni naline ambasada wala shabu ugira vichi Museveni. Ono tulete robu sajyo tuwechi kamu. Tuluanisa mafuta o meeting ama kwa nova putini. Omwana Museveni abadechi. Chikuru Biden yeba kanyoba amutu gamba. Sleeping sickness Trump ya amutu gamba. Katika Putin kachimanyiti Biden. Joe Biden. Trump wa amuita sleeping Joe. Katika Putin kalaba. Ono sleeping Joe na yara gilani. Manang. Ja. Amerika ya Joe Biden. Sore de. Kwa hitu manyoru na kwe. Utalo luge ndoko mamu yukure ni muwi kesi. Nze vya Amerika ya superpower ngenda antani kwa mpike. Ndeza vuri mtu superpower. Amerika anga yeta demu kuyamba Ukraine. Na Ukraine inajiraga. Toita anga kumukade mchalo. Nga tomu buziza. Bolaba anga mchale bere liagwa. Chitegele tia ina ketutu. Bolaba ichuli nenvi. Chitegele ya ina kevile vevyevu. Evile vevyo nga tona vijerega. Manya jojia. Webu ze kuyichuli obi mente ili ngotia. Kupago jambifu nabi kutabu kile. Akadulu politiki saringa kuzala muana bana. Bengendo kuchari da. Omzala. Na yenge mutufu to mancha mukole da. Mubio bufuzi to satu ukanga. Norinye, norinye, papire, papire. Omaliriza to anywhere. If you want to be everywhere, you end up being nowhere.